saba sajja kabaka Ronald Muwenda Mutebi okubiri nga maze okutuuzibwa ku nnamulondo y'abajjajja be mwakola 1993 kabaka yasanga abantu benga baavu nnyo mwalina okwekubagiza nga n'abangi essuubi lyali lyabaggwamu dda kabaka yasima n'asitukiramu ng'ezimu ku nteekateeka ze yasookerawo kwe kulaba ng'anogera eddagala ekizibu kya nnawokerawo obwavu mu bantu be ekyali kibasibyeko akanyaga nga kino kize kyeyolekera mu kukubiriza abantu be mu Buganda okwettanira nnyo ebyobulimi nga balima emmere ebamala omulina okwettanira obulunzi ate n'abalima singa nabo bagattako okulunda nagende mawogola omulundi ogwasooka nga katikkiro Ssaabasajja n'angamba genda ogambe abalunzi b'emawogola bayigirize abaganda abali emawogola okulunda kino abantu ba Kabaka mu Buganda baakissa mu nkola bwe baatandika okulima emmere wamu n'okulunda era nga bano bazibaggyamu ensimbi ezizze zibabeezaawo wamu n'okubaakulaakulanya mu bulamu obwabwe obwa bulijjo mu myaka gino 30 nga Kabaka alamula Ssaabasajja Kabaka yatongoza enteekateeka y'emmwanyi terima mu Buganda okusobozesa abantu ba Kabaka okulima ekirime kino wamu n'okulaba nga kitumbulibwa mu Buganda omuli n'okukifunira akatale ng'enteekateeka eno Kabaka yasiima etongozebwe mu ssaza lye Bwekula mwaka gwa 2017 Enteekateeka eno ey'emmwanyi terimba yajja n'omulamwa gw'okusitula obungi bw'emmwanyi ezirimibwa mu Buganda wamu n'okuzirima ng'enteekateeka eno Obwakabaka bwa Buganda nga buyitira mu minisitule yaabwe ey'ebyobulimi obulunzi n'obwegassi egibunyisizza mu masaza ga Ssaabasajja Kabaka gonna mu Buganda ensawo emu evamu eyakase kilo nga 25 kati bw'okubisaamu esente zaayo buli eka tuba tufunamu miliyoni 2 n'ekitundu buli season ate bwe zibeera season 2 kitegeeza tujja kufunamu emiliyoni 5 buli mwaka buli eka banange abaana tebate basoma nulira obulamu bwo emyaka 10 okuva leero emyaka 2 okuva leero kiki ekiyinza okuyimirizaawo emyaka 2 okuva leero emmwanyi zisobola olusuku lusobola emiwendo giyinza okukyuka leero emmwanyi n'eggwanga eya bbeeyi enkya n'ekendera n'amatooke oluusi bibaawo n'amata oluusi bibaawo naye tewali lunaku lulikya abantu ne batanywa kaawa Obwakabaka bwa Buganda nga bubadde bukulemberwamu Kamala yonna Buganda Charles Peter Mayiga bukyanga enteekateeka eno ey'emmwanyi terimba etandikibwawo mu Buganda busobodde okugaba endokwa z'emmwanyi ezisoba mu buwumbi obuna mu nteekateeka eno ey'emmwanyi terimba mu masaza ga Ssaabasajja Kabaka gonna mu nkola eyo tugabye endokwa eziwera biliyoni 4 ez'endokwa nga tuzibaliramu esiringi biliyoni 15 era eka eziwera emitwalo 2 ez'emmwanyi zisimbiddwa n'omutindo gw'emmwanyi ne gweyongera okulinnya mu mboozi yaffe ne minisita wa Kabaka omubeezi w'ebyobulimi obulunzi n'obwegassi Oweekitiibwa Hajji Hamis Kakomo agamba nti mu nteekateeka eno ey'emmwanyi terimba abantu ba Ssaabasajja Kabaka bangi bagijjumbidde nnyo era nga basobodde okugifunamu wamu n'okugiganyulwamu abajulizi b'ebibalo batugamba nti emmwanyi okuba enteekateeka eno yatandika mu Buganda zirinnye ebitundu 35 ku buli 10 okuva we zaali era abantu bafubeeyongedde okufuna essente okuweerera abaana okufuna obujjanjabi n'okubeera mu bulamu obulungi okufuna akatale k'emmwanyi mu Buganda Ssaabasajja Kabaka era yatandikawo ekitongole ky'emmwanyi Terimba Limited nga kino kikoze kinene nnyo okugula emmwanyi z'abantu ba Kabaka n'okuzitunda ebweru wa Buganda wamu n'okulaba nga bazongerako omutindo balimu gati abantu baffe nge bajjumbidde nga bwe bajjumbidde okulima emmwanyi akatale tukakoze tutya tugamba nti tutandike Ssaabasajja n'asalawo okutandikawo ekitongole eky'emmwanyi Terimba Limited ekitongole ekyo kiri ku mulimu gw'okugula emmwanyi ezirimu wano wonna mu Buganda n'ebweru wa Buganda era n'okwongera omutindo ku mmwanyi bagula emmwanyi ku balimi baffe ku bbeeyi esaanidde ate ne bazitunda ebweru era olw'okwagala okwongera omutindo ku mmwanyi batandika okusiika kaawa waffe owa Buganda ayitibwa kaawa mpologoma
mu myaka gina 30 nga Kabaka alamula wakati mu kwongera okutumbula ebyobulimi mu Buganda Ssaabasajja Kabaka yalagira Obwakabaka bwa Buganda butendeka abalimisaamu n'abalundisa ab'Obwakabaka nga bano baze batendekebwa masaza ga Ssaabasajja Kabaka gonna mu Buganda yabakwasa yakola eteekateeka naga nti buli ewaawo abalimisa oba abalundisa aba gavumenti yawakati we wali naye buli ssaza libeere n'omulundisa w'Obwakabaka abalundisa oba abalimisa 18 ne bateekebwa mu masaza g'Obwakabaka gonna ate nabo ne bakola emirimu nga tuyita mu kitongole kyaffe kyabamanyi baffe aba PSFU ne tutendeka ate abalundisa n'abalimisa abalala abawerera ddala 62. Obwakabaka bwa Buganda era nga buyita minisitule yaabwe ey'ebyobulimi n'obulunzi era bukoze emikago egy'enjawulo n'ebitwalo by'ebyobulimi okulaba nga byongera okutumbula ebyobulimi mu Buganda. Ku nsonga z'obwegassi mu Buganda, abantu ba Ssaabasajja Kabaka bongedde okweyimirira ebibiina by'obwegassi eby'enjawulo ng'abantu ba Kabaka bangi bazze batereka ensimbi wamu n'okwewola okulaba nga bakulaakulana. Okusamazibwa kwe tubadde nakwo singa tukubategeezezza twabagenda biwole ssente obutazizza ekibadde kituleetera nafu obutafuna bulungi magulaobwegasi tulina sako eziwera ddala 7 ezirina akakwati ku Bwakabaka eza CBS Pewosa omuli Kyaddondo, Busiro, Buddu, Kyaggwe, Sese ne Buweekula. Tulina essanyu okulaba nti ebitongole ebyo bikuŋŋanyiza abantu ba Ssaabasajja Kabaka nga bagenda batereka essente ne basobola okufuna okwewola ku ssente ezitali za magoba ga waggulu nnyo. Era obwegassi tukutambuzza kumpi mu buli kintu nga tukubiriza abantu nti abantu balina okwegatta okusinziira ku bwe bafaananya kye bakola n'ebiruubirirwa. Obwakabaka bwa Buganda era butegeezezza nga bugenda okugendera ddala mu maaso n'okwongera okutumbula ekirime ky'emmwanyi mu Buganda ng'abakyala wamu n'abavubuka be bagenda okwongera okusoosowazibwa mu nteekateeka eno. Agenda mu maaso n'okukutira abantu okulima emmwanyi naye nga essira tuliteeka nnyo kati ku bakyala n'abavubuka. Bwe tugamba abavubuka tutegeeza abawala abato n'abalenzi abato n'abakyala omulimu kwe gubaamu abakyala gukwatibwa n'obwegendereza ate n'obuvumu. Ate n'abavubuka nga bamanyi nti mu ggwanga lyaffe abavubuka bali 7/10. Kandi bw'oba oyagala okusiga ensigo eneegenda mu maaso n'okulanda kyalibadde kirungi n'oba nga abavubuka tebalekeredde mabega. Olunaku lwe nkyalindirira ekitundu ekirala ekikwata ku matikira g'omutanda ag'emyaka 30 ng'alamula Obuganda, nange Kale Nakibulwa mu mawulire ga Famasukulumu.